Bona bafire bafire habwa karabatirano kabantu binji akaresero kuburwo mwisiyo kandi nabando kubarabatirira hansi. Luke OSG uri umugambirizi wa polisi mu Kampala hine byagambira ahabwa abantu butafa habagenzi babo okubarabatirira. Polisi katweli mkunonyereza kuchikore cho kulaga javu ekyabadde olunaku lwaleero ku Freedom City Namasuba. Nga kino kyaviddeko abantu mwenda omuli abaana abato okufa oluvannyuma lwa stampede eyabaddekowo ku ssaawa nga mukaaga nga emusa amaze okulangirira abantu bafulume abadde ekivvulu okugenda bweru okwerabirako fireworks. Embeera eno yaleeseewo akajagalalo oluvannyuma lw'okulaba fireworks era abantu okuddayo batandise okuwanuka ku madaala abamu n'okubali n'okulinnyiribwa abaana abato okulemwa okufuna bye basiza ekyabaviiriddeko okuba nti nibafiira mu mbeera eno. Abafiira bingi babiire bali abaana okurugirira hari poliisi. OSG nagira ngu emibiri yona etwirwe omu kabafu aha irwariro erikuru erya Mulago. Kikakasiddwa olunaku olwaleero nti kwabo abatwaliddwa mu ddwaliro waliwo abaafudde era nga baweze abafu tubala mwenda. Emiramo gyabwe gitwaliddwa mu ggwanika e Mulago. Gashakwa Damba Tadeo.